Mbaniriza ku channel yange. Leero ngenda kubeera nga preparinga potato ne egg salad ng'osobola okubeera nga bino bipreparinga n'obirya for breakfast oba n'obeera ng'obisavinga abantu nga starter. Tugenda kubeera nga tukozesa obummonde. Funa obummonde bw'oba obadde toyagala kubeera nga oba ng'oyagala kubeera ng'ekikuta okirekako, beera ng'obwoza bulungi nnyo, making sure nti bwonna butukudde tebusigaddeemu ttaka. Then beera ng'obusala mu sayizi yonna gy'oba oyagadde. Osobola okubusala buwanvu, osobola okubusala mu ngeri ya cube nga bwe nabusaze oba round. Ogwo mulimu gw'okutuusa ku channel yange nkwaniriza. Ngenda kubeera nga tukozesa amagi 2. So nataddeko amazzi gano ne gabeera nga already geesera. Addingamu omunnyo otabulemu, oluvannyuma beera ng'ogattamu amagi. Nasoosezaamu magi lwa nsonga amagi tegajja ku time y'emu n'obummonde. Naddala nti singa oba okozesezza obummonde buno obugonde ennyo oba obuggya amangu oba obuserebera. So ensonga lwaki bwe nasoosezaamu magi, oluvannyuma nga gamaze okubeera nga gatokota okumala eddakiika 5 ne mbeera nga ngattamu n'obummonde. Twerabira kubeera ng'osubscribinga, likinga video and leave a comment below. Then nga biri we bitokota tugenda kubeera nga tukola ku dressing. Nakozesezza green pepper, cornmeal ne katungulu kyumu. Dressing eno nali ngikozeeko nga sikozesezza mayonnaise, nga sikozesezza mustard. So ngenda kubeera nga linki ngibaleka mu description box, engeri gy'osobola okubeera ng'okola oil free dressing n'obeera ng'omwenjoyinga ewaka ng'okozesezza ngeri y'amata gafudde, n'obeera ng'omukozesa mu salads ez'enjawulo ne mu bintu eby'enjawulo. So obeera nga bino oluvannyuma lw'okubeera nga tubisaze mu pieces entonotono obi-addinga mu blender, gattamu omunnyo. Nakozesezza mustard but oba obadde tomulina osobola okubeera ng'omuleka, ne nkozesa ne mayonnaise ejjiiko 3 ku 4. Then ngenda kubeera nga tugattamu ku lemon juice. Lemon eno beera ng'ogiroolinga oba obeere ng'ogisqueezinga okubeera nti ogiggyamu juice amangu. Oba obadde tolina lemon osobola okubeera ng'okozesa white vinegar, kuba white vinegar ne lemon byonna bikola ekintu kye kimu, nti kubeera nga bireetamu eyo that sour taste eri mu lemon. So beera nga nayo omusqueezinga omugattemu juice, making sure nti togattiramu ate busigo, kuba obusigo tewandyagadde kubeera ng'otuuka okubucrushinga, buba bujja kubeera nga bumakinga dressing eno okubeera nga yonna ekaawa. So tobuteeramu obusigo bwa lemon, then bikkako oblendinge paka nga everything is smooth. Nga bwe muti bwe mulaba dressing eri creamy, eri ready. So beera ng'ogiteeka ebbali. Obummonde kw'omanyiza nti buyidde obeera ng'onyigako ne fork oba n'akambe, osobola okulaba nti buyidde bulungi. Beera ng'obuteeka ebbali budraining, oggyemu amazzi gonna. Then oluvannyuma butransferring obuteeke mu bawel. Ngenda kubeera nga amagi nga salaasalamu pieces nazo entonotono, oluvannyuma mbeere nga ngagatta mu bawero y'obummonde. Eno osobola okubeera ng'ogipreparinga nebeera nga starter eri abagenyi, oba ng'obadde olina omukolo nebeera nga one of the dishes. Osobola okubeera ng'osalawo n'okugattako other vegetables, n'ogattamu carrot, n'ogattamu bell peppers ez'enjawulo nazo ng'ozichoppinze mu size entonotono. Oba obadde olina leftover y'ennyama oba enkoko nayo n'ogisala mu pieces entonotono, oba sausage. Nga bwe nakola mu video yange eya sweet potato salad, nja kubeera nga linki ngibaleka mu description box. Oluvannyuma beera ng'oyiwako dressing, otandika okubeera ng'omixinga. Dressing eno togiyiwaako ng'obummonde bukyayokya nnyo, kuba eba tejja kubeera ng'enywererako kuli ku bummonde kubeera nti butanding out kubeera flavourful. Oluvannyuma ng'omaze okubeera ng'obuyiwako omaze okubutabula bulungi nnyo, beera ng'obubikkako obuleke bubeere nga burestinga mu fridge okumala eddakiika nga 10 ku 15. Then oluvannyuma osobola okubeera ng'obuggyayo n'obeera ng'obusavinga nga dressing ekutteko bulungi nnyo, ng'emaze okusinkinga bulungi nnyo ku potatoes zino ne ku vegetables endala zonna z'oba wakozesezza. Nagisavingiddeko like slice y'omugaati nga nsizeeko ekipooli, ne linki y'ekipooli nja kubeera nga ngibalekera mu description box oba odi. Until next time, thanks for watching. Don't forget to subscribe, like the video.